Kumanyako Sheila lwaki buli akutega omuzindaalo otunnyonnyola taata black man nga bwatalabirira mwana. Abatali bapya wano ndowooza mujjukira bulungi Doni Asia bwe yanvuma buli lunaku namala kusituka ate bwe mba nsituse jjukira nze siswala kuwemula naye oyo mumunnyonnyole mu mugambe kati ekimala kimala. Black man ayina nnyina amwagala ng'obulamu bw'enseena atabonaabonako wadde naye mbagamba okumanya nga mmwe bantu mwe black man mumwagaza ati kyovula batayagala n'abantu because of you evil people. N'olwekyo omukyalo oyo mumunnyonnyole mu mugambe wiiki eno ngenda kusituka ekyo nkibalayirira mumutaaginge mugende mumunnyonnyole mu mugambe Sheila wiiki eno agambye asituka. Sheila Price owe Bulindo Kira whichever shithole you come from. Obuzizani azaala omwana oyo ng'olinga nga ayagala okugamba mbuno omwana oyo ali misled by the mother. Sheila Price ani akuzaala? Sheila Price omwana wa Nice alina emyaka 17 tomulabangako mu mawulire. Sheila Price omwana wa Nice alina emyaka 17 tomulabangako mu mawulire nga asaba obuyambi. Sheila Price njagala okutegeeza watandika okutunnyonnyola omusajja yakuzaalamu n'akusuulawo n'akukiitingako n'azina abasajja abalala n'afuna omukazi omulala talabirira mwana nga olwana lwolwo terunnaba wadde okutandika nasale. And you are blaming a woman that has looked after her daughter for 17 fucking years. The audacity as in whole, W-H-O-R-E, the audacity. Sheila Price, Safina Naruja Lubachoya, aka the problem child. Wavuddeyo. Onafuyo mukazi alabiridde omwana we for 17 years. Nga gwe, buli interview otunnyonnyola omusajja. Atalabirira mwana wo atanagendako wadde musu. Atanatuula wadde P7. Nga ate omwana wo asomera bwerere. Sheila Price nzo omusajja atalabirira mwana nabagambye omukka gumbula. Sir, I do not like an apologist. Unless you have personal interest. Yes, I know. Osabiriza akuweyo obusente ogule ebizigo. Made ensonga y'omusajja atalabirira mwana abaana nga boogera ku bataata baabwe mbadde nkusaba osirike. Mada nkusaba osirike weesige bizigo byo weefumite mannyo bakuzina omunyo ozunge wa osabe emmere ey'obwereere okole olugambo olwo mada ozina abasajja b'abendi mada ensonga y'omusajja atalabirira mwana giveemu. Obuwogenda omukuze nga tebamulabiridde already gy'oli omukuza nga tebamulabiridde naye ng'ate naawe omusajja omwogerako buli lunaku nga bwatalabirira mwana. However, omukazi omulala bw'avaayo omubuleminga mbu akuzizza bubi omwana we mazafaka olinga n'amazzi. N'attakomooko luba kyoya nadda n'atuzanyirayo akavidiyo akalala kaakano. Omwana w'obuwala webale nnyo okweyanza ddadiwo nti akusasulidde fiizi genda osome ate ekirala tomuzza eno mu mawulire. Kumanyako Sheila lwaki buli akutega omuzindaalo otunnyonnyola taata black man nga bwatalabirira mwana. Lwaki omwana alekeraawo lwaki omwana takomawo kutugamba nti daddy natudde S4 era yaganye okumpa fiizi bambi Nice andiravule omwana w'olutaaya bw'anaagaana omuweerera odde otugambe tutegere embuno tamulabirira bw'anaagaana omusasula
omusasulira naye fenga tugambye tujja kujja twesonda omwana tumuzeeyo ku ssomero naye ng'omwana bannanga abasajja abatalabirira baana mubalabise mujje mututegeeze mbuno musajja gundi talabirira mwana muwulidde omwana alina okujja atunyonyole mbuno taata neera yaganye kakati gwe maada amawulire gosi interview zosiiba okola gosi mawulire nti taata Blackman talabirira mwana tomuzeno hypocrisy enkwa z'Abaganda ab'endiga era ddala Sheila weddira ndiga oli ndiga Daddy bw'onaaba olina kye weetaaga nga bw'ofukamidde n'ogamba Daddy nsaba kunsonyiwa just nakakibwa tambula. Maada ani yakasa omwana Maada ani yakasa omwana Maada lwaki Zainabu teyakukaka kitaawo okusomesa wajja mu bigambo byo mwennyini nojja n'ogamba maama wo olwafa bakuwerekanga nga mbizi oba mbuzi. I don't know how it's called in Luganda, but in Lutoro and Western Uganda we call it okuhereka. Sheila bakakuhereka nk'embuzi. Okuhereka means nga bonobeera n'embuzi nga tolina muddo oba ekifo nga kiri enough oba ng'oyagala embuzi yo ogitwaleko ewa gundi emaleyo wiiki bagifunise olubuto bagiyita batya okulundisa. Maada wajja n'otugamba mu bigambo byo nti maama wo we yamala okufa bakakuhereka mikwano gya maama wo akutereseeko wiiki n'akutereka akutereseeko omwezi n'akutereka kitaawo yaliwa. Kitaawo yaliwa we watuukira mu S2 Maada wali tosobola kutuukirira taata woye kambuze Maada osiibo okonga ogamba your relatives balya fees zo manya mbubalya emali ya Zainabu je yakulekera of course olimba mbwera yakulekera emali nga olabisa Abooluganda n'emikwano gya maama wo lwaki gobeera oboogerako. Bannange, advocacy is not fucking subjective. It is for everybody. It is for everybody. Sheila, you of all people, you really hate yourself that you are clapping for people that turned you to be who you did not want to be. Sheila, obutasoma nodda mu basajja n'ofuna embuto mu S2 ne bakuzina omusajja w'enkibaba kasajjako ku kyalo. It was because your father was a fucking deadbeat father. At least mama we yankulabirirako otusa ye we yafa. Owulidde ogaana otya omwana okukomawo mu mawulire okwogera ku taata we omugaana ngaani gwa muzaala omugaana ngaani gwe ngaani de osome ekiganye Daddy womanyi okumusanga oba ofuna abantu abakulu oli mwana muto. You're still a very beautiful girl. Ate mulayo oli kawala kalungi kabobimanyi naye era ofunye fees naye todda era nkimanyi abantu abakulu bagenda kutuuza eyo osobola okubayitamu Daddy akuwe fees takyasobola kuddamu kugaana. Embizi eno akabizi kano akoogera mukajjukize mbuno babadde mu court for the longest fucking time. Omwana we yatuukidde nga ne court nga bwe mumanyi court ze Uganda owulira court ze Uganda abalina sente tebavunaanyizibwa. Gwe Kasodde abadde andabo badde kimanyi mbuno lutaaya abadde nga mu kooti olw'obutalabirira mwana. Kakati kano akabizi kagamba abantu abakulu bagenda kutuuza nga ntokakiddwa baleme nkukaka. Maada olaba kooti yalemererwa. Kale Maada, you were a fucking disappointment to the girl child.
era mada lekeraawo gamba mbuno abaana bange ab'obuwala lekeraawo ekyo ekigambo okukyogera ekisooka si baana baabo obuwala wazaala mwana mulenzi you cannot understand when it comes to omwana ow'obuwala ekisooka naawe olinga mulenzi mulaba olutwe wennawe n'oluba olinga obulako byoya mukyenyi ozadde mwana mulenzi toddamu kutusinikira binnyo owulidde ebyo byoteekamu ebidde toddamu mbwera bakukase mada awotyo ani yakase omwana ye nkambuuze omwana okusaba taata w'efiizi yeetaagisibwa kukakibwa wangi bannange okulabirira omwana gw'ozadde gubanga mukka it should tebalina nakukujjukiza kati ngenda kusituka omanyi bagamba azaala yaloga kati ate nonze nze ebyo nonze nabimanyiira ne black man wange omulangira wange my only son obulamu bwange omutima gwange atayagala n'abantu ateesembereza mukwano ngenda kufiirako kati kansituke nabaddawo ngana eshira lwaki weefuula omulungi ne ngamba yenfaaki anazina takumba naye ku luno nkumbye ate nsize ne mbagamba oyo ngenda mufiirako emyaka gyonna bagamba takola batya pozi nga sisituse era ngenda kusituka ate era mulaalise ng'ate simukuteeka ate nga siwe mudde okategedde allahu akibar mumunnyonnyole mumugambe eshira asituka nze baire simanyi poliisi simanyi kuloopa naye mukwano gwensituka tagenda kusigaza mpozi nga siri muwala wa Zainabu allahu akibar asituke